The 2 years of massive fight against illegal fishing by the UPDF Fisheries Protection Unit that left thousands of fishermen unemployed has seen the former fishermen resort to excessive tree cutting. Komi Sub-County Chairperson Lawrence Chiyinji says the sub-county, which used to be formed by thick forests, is currently open after most of the trees were cut down for timber, firewood and charcoal burning. Okwembeera yonna n'okutema enku okutusoomoozezza ennyo naye ebimu ku bituleetawo ekyo ekisooka bbula lya mirimu bano tebalina byakukola kubanga abasinga bwe baagobwa mu nnyanja baayingira bibira ekimu ku kisoomooza nti ebibira bannannyini byo babeera Kampala batamanyi mbeera gye tuyitamu mu bizinga attimes twagala okubakontrolinga nga bakulembeze naye nga bamaze dda okukola endagaano ne bannannyini mataka okuva ku lukalu. Chiyinji says tree cutting is now the main source of income for the islanders after the fishing business collapsed as a result of illegal fishing. Chiyinji, however, says efforts to pass an ordinance to limit tree cutting was blocked by the district officials. Miaka nge vili chitundu mabega twaisa ordinance eyo nga council wholeheartedly ntujisa kubanga fetuli kugulama nga tumanyi obulumi obulimu mukusanyawo ebibire kome. Tujiweleza mukasi for approval. Basically byagirimu byali bya kuteekawo obukwakkulizo eri omuntu yenna ajja okusenga specifically ajja kulima kubanga tubafunye bangi abava mu bitundu eby'enjawulo nabo ekibaleese kulima muceere ate omuceere tegulimu bali miti kakati abalimi b'omuceere twali tubaddeko obukwakkulizo eizo kugwa eliminatinga oba okubateekako eseteni fi nti waba agenda okugulima abeeko ne fi gy'asasula etuyambeko ate okugula emiti emirala tugiriplacing. Obed Nsubuga, the program's manager for Hope for Nature, an organization which is working to restore trees in Kome Islands, says the critically endangered tree species include Muvule, Prunus africana and Mahogany. Twagala okutwala ku ddaala ery'okubiri nga tuyita mu kuwongera okusimba emiti. Era mu kutambula kuno tubadde ku faamu ya Damba Dairy Farm gye tusanze nga bali mu kuzaawo yiika ezisoba mu 8 nga baagala ensigo esoba mu 300 y'ensigo ey'emiti eminnansangwa egirabika nti gikendedde mu Kome. N'olw'ensonga eyo nga tukolera wamu n'eggombolola y'e Kome eyagala okuleeta etteeka okulaba nti buli maka waakiri gabeeramu emiti ebiri ku esatu egy'emiti eminnansangwa egy'oku Kome. Hope for Nature recently toured some tree farms in Kome, including that Derek Busura of Damba Dairy Farm and Peter Semakula in Razi Village. The tree farmers have asked for more tree seedlings. Jude Senyonjo, the Kome sub-county chief, says they have a program which will see trees planted on all road reserves. Ekeno tujuwagira nyonge gombolola kubanga ngabo olabe Kome ngabo utambude n'olaba emiti egisinga naddala emiti emizaaliranwa oba emiti nansangwa egisinga gitemeddwawo katenteekateeka eno yakuzzaawo emiti giri ginnansangwa ofukusi girwawo okukula tulowooza tunaatabulamuko ku miti egikula amangu omuntu n'atatunuulira kibira nga talina kyakijjamu okugyako enku songa lwaki twagala bagatteeko emisizi nti omusizi gukula mangu omuntu n'agutema n'afunayo ku ssente n'aba n'essuubi lwaki yeetaaga okukuuma ekibira kiri eky'emiti giri emirala nga weegirise trees so that they do street planting bagoberere kkubo nga kwe basimba. Of course twagala gikwasa bananyini bibanja kwe tuba tusimbye nti omuntu omuti gwe guliraanye gubeera gugwe agulabirire bwe gulituuka oba olyawo okutuuka nga gwakutemu era gulibeera gugwe. Olivia Izia, a Switzerland national, has joined the team to tour the Hope for Nature tree growing projects in Kome sub-county. Olivia, through his organization Franklinia Foundation, has intentions of giving financial support for the tree growing project in Kome. Certain trees, if it's possible, among the indigenous trees, I think it can make a big difference, because if every household plant 2 or 3 or even 1 already tree, they will really take care and cherish them, probably start to those trees will be close to their house. And of course they need as well to cultivate crops to generate
food for their family, for their children, and we fully understand that. And I think the approach that you have with the as the other landowner we've met, Peter, where he grows as well potatoes and cassava, and takes care of the Prunus africana. Story by Henry Nsubuga for the news.